Oh, by our money.
ti oyinza okubanga olina nte eyo nga oyagala kugitta ye eba temanyi nti ojja kugitta eba temanyi yeesigalira ku muddo ng'erya oba nte oba mbuzi oba ndiga kuno obunena bategeeza kulya nti luli mukunena olumbe olutuyigga lutuyigga tetumanyi balubuuliza mbazi nga luli ku muddo lunena nga luli ku muddo lulya nga luli ku muddo lunena nga luli ku muddo lunena nga luli ku muddo lunena okitegede kale olalga batyo lugero ebitawo tebyenkanankana aha ebiddawo webale nnyo ebiddawo tebyenkanankana tebyenkanankana ebiddawo tebyenkanankana lugwayo nti olumanyi kulungi gyeba enkajumbe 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 temala nju enkajumbe temala nju enkajumbe temala nju enkajumbe teki